nonga tibana gafuna agagwira woko sponsored by MTN. Use your MTN Central points to get free voice minutes, free MBs or free SMSs. Simply dial *141#, select use points and follow the prompts to use your Central reward. Everywhere you go, MTN. Eda chika wasi kade kumina satuzo kwa kuna mnazi malageche misana webali kupango chie kumide kuchumika umoza biri Galaxy FM kade kama olide mbo juvu na angeche une Steven. Inteka teka ziwe de sawo yuno kufakati yomu kulembezi we guanga lino Yoweri Kaguta Museveni okuanjo lide guanga bajeti yomu wake ya bidi abidi mkumu bidi abidi mwebidi wakati mkulonisa COVID-19. Bajeti ya gendo kusomebu wanga sinzi za kuchisawe kololo parlamenti. Parlamenti jetu walidua ya kutabalika anambulando butundu musanvu. Bidu wabira ganti mzee Museveni agenda kwa ya misa obu yinza bwe. Okusaba amusirugolo vya ronde duanga mesomezo ya biensimbi. Achali nzo kusunsuruwa moku mwja ambako musuma bajita kumungezi kaliru. Mukusoka parlamenti kedi kubaganya bidu ozo kuchokuwa. Omkulembeze guanga lino omokisa okuongezo mwendo kwa cabinet. Okuwa kusanfu mwana okuda mchinana ngagama chikina kumwja ambako ungedo kutambuzo bulunji ya mirimu. Ensongezi kenda maso mparlamenti ye gwanga omusasi wa Fuzainabu Ali yakedde yoddaka tuwembera nga bali mu kiseera kino sako n'ebitambudde kuvajja bwakeredde ku nsonga enkola zigenda maso mu gwanga nga bakubaganya ebirowoozo ku nsonga ezo ez'enkizo ez'okutambuza eggwanga lino maso. Zainabu Ali, yes sir, omuzinyi mukubire tochi ku mbeera egenda maso ku parlamenti ye gwanga kakati parlamenti ababaka bakedde kusimbula ne bavaawo wedabuli atuuka n'afuna invite ye mukirizo genda ekololo era bonna batuse bulungi wano ekololo naye akavuya akasoso okubeerawo ku makya wano kusawa ekolo kwe kuba nti ababaka basinga tebafunye results zaabwe ziraga nti bakeberebwa COVID-19 naye ate nga bajja buterevu wano eno ne bakeberebwa ku ntandika ya sabbiiti eno. Kino kireeseewo okusikawo omuguwa eri ababaka bano abatalina results ne baganibwa ku mulyango okuyingira olw'obutaba na bikakasa nti oba bakebereddwa nga tekiina we kikakasibwa oba balamu oba akawuka kaabayoola dda. Naye oluvannyuma lwa House oba olutuula okutandika nga lukubirizibwa Speaker Jacob Oulanyah, ababaka ab'enjawulo bavuddeyo nga beemulugunya ku bannaabwe abasibiddwa ebweru ku mulyango ekololo ate nga ddembe lyabwe okwetaba mu lutuula luno. Nabwe kityo wano omubaka ow'eddokolo Cecilia Ogwal wasinzidde n'ategeeza nti ekyabaleseza ekolo n'okubakebeza COVID-19 kiyinza okuba nga nsonga lwakuba nti Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni agenda kubeera mu kifo kino. Kino kyankalanyizza minisita w'ebyobulamu omulonde era ng'ono ye mubaka owa Lira City Dr. General Acheng bwatyo bw'aweereddwa omukisa okwogera ku floor ya parlamenti n'ategeeza nti tekisaani de honorable Cecilia Ogwal okuvaayo n'agamba nti ababaka babakebeddelwa kuba President Museveni agenda kubeera wano ekololo n'agamba nti obulwadde buno bwa COVID-19 buluma buli omu era buli omu asaanidde okubwetangira nga tekisaanidde kukulembeza linnya lya pulezidenti nti olw'okuba mu kifo muno agenda kubeeramu ensonga lwaki ababaka bano babakase okukeberebwa COVID-19. Ensonga endala honorable Cecilia gy'abadde arisinga kwe kuba nti babaka bannaabwe bano be basibidde ebweru bavudde nabo butereevu ku parlamenti eri nga tebanajja wano kololo baalinnye basi zezimu kozi wabadde basi za parlamenti ezibatambuza kati nga yeebuuza okuba nti okubasibira ku mulyango okubagana n'okuyingira ate nga batambulidde mu basi zezimu basobola n'okuba nti omuba mubaddemu mulwadde mu mbeera eyo bayinza obbanga akawuka bakeesaabye era wano waweddeyo ekiteeso ababaka bano bakkirizibwe munda naye babateerawo tenti ey'enjawulo mwe baba batuula. Ekiteeso honorable Jacob Oulanyah kyaguze bwe batyo ababaka bano ne batuuzibwa mu tenti ey'enjawulo nga tewali kwetabika ne bali abafunye certificates zaabwe eza COVID era ne babateekako n'akakwakulizo nga tebagenda kukkirizibwa kwogerera ku buzindaalo oba kubaganya birowoozo ebigenda maaso kati mu lutuula oluliwo. Ekyakatawana ekiriwo olunaku olwaliro lwa kusoma budget era ssemateeka awa pulezidenti obuyinza okusiima omuntu yenna aba ayanjula bajeti eno kuba bajeti era yamukulembeze era ng'olunaku olwaleero yasiimye minisita omulonde omubeezi ow'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga Amos Lugoloobi yaba ayanjula bajeti eno eri bannansi ng'erimu obutabalika 44.
na ye ensonga ne badde inakutandika ku ssaawa 8 ogw'emisana wenjogerera wabula edda kikambale gukoona 8 ogw'emisana naye nyinza okugamba palamenti enabako weyabadde kubanga n'omulimu gwe badde balina okutandikirako ku makya ogw'okukakasa ssaabaminisita n'omumyuka wa pulezidenti be yakalonda tebalinaba kugutandika ssaabaminisita omujja Robinah Nabbanja kusa n'omumyuka wa pulezidenti Jessica Alupo bateekeddwa okukakasibwa palamenti nga bajeti tennaba kusomebwa ng'enteekateeka bw'eriwo naye zigenda kukoona 8 ensonga eno tennakolebwako mu kiseera kino House ekyakubaganya birowoozo ku nsonga eya pulezidenti w'eggwanga lino okwongera ku muwendo gwa baminisita baalonda ekiteeso ekyayisiddwa pulezidenti ayagala palamenti emuwe olukusa abeerenga asobola okulonda baminisita 30 abajjuvu okuva ku muwendo oguliwo ogwa baminisita 21 ate baminisita bali abayambi boyinza okuyita ba state minister naye pulezidenti yasabye ng'ayagala abeerenga palamenti emukkiriza obe mu obuyinza obwo obeera ng'alonda ba state minister 50 okuva ku ba state minister 21 nga bwe kiriwo mu kiseera kino bakyakubaganya ebirowoozo katulinde gye binaggwera badde ku prosesi ey'okkakasa omumyuka w'omukulembeze osane ssaabaminisita ate olwo bajeti tulabe essaawa mmeka banaatandika okujanjulira bannayuganda kulwaki ku mikawo muzabiri Galaxy Farm se Zainab Ali kale bwatyo Zainab Ali ng'asinziira ku palamenti y'eggwanga ku mbeera egenda maaso mu ggwanga nga bateesa ku nsonga ezo ez'enkizo ebyongo bitadde ku bbali abasawo abeegatya mu kibiina kyabwe ekya Uganda Medical Association bakubye omulanga eri bannayuganda okujja obulagajjavu mu kulwanyisa COVID-19 abasawo bagamba nti abantu bayongedde okulwala ssaako n'okufa nga singa bannayuganda tebeddako engeri gye beeyisaamu eggwanga lyolekedde akaseera akazibu bagamba nti kye kaseera buli muntu yenna okusitukiramu okwerwanako okusinga okudda mu kulagajjala ng'embeera egenda maaso mu ggwanga kiraga nti obulwadde bu COVID-19 bwongedde okusaanikira eggwanga lyonna bano mu kwogerako eri bannamawulire e Mulago omusasi waffe Nakayira Shida abaddeyo era agenda kubanga atuwa ebisingawo ku basawo bano kiki bagenda okubanga bazzaako wakati mu kuyamba bannayuganda okwetangira okufa ssaako n'okwetangira obulwadde buno singa banga butuuse mu maka gaabwe abasawo bano mu kwogerako era bagambye nti endya ennungi egenda kuyamba nnyo eggwanga lyonna okwetangira abantu okufa ssaako n'okuwasiza wamu wakati mu kutambuza emirimu gyabwe banokoddeyo eky'abantu okujjumbira okukola dduyiro okulya emmere ennungi ssaako n'okubanga buli munnayuganda gy'ali yettanira okuteekesa mu nkola ebiragiro byonna ebyokulwanyisa COVID-19 nga bagamba nti mu kiseera kino ayongedde okusanika ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo abasawo bano bagamba nti ebigenda mu maaso mu ggwanga singa gavumenti teyambako okusomesa abantu engeri y'okubwewala kigenda kuviirako bangi ku bannayuganda ate okweyongera okufa olw'obulagajjavu obugenda maaso mu nnyaffe Uganda wakati mu kulwanyisa COVID-19 ngenda kubanga nkuzzaayo ku Nakayira Shida naye nga sinnamukuwa ate kasobe tugende wa Charles Twine atubulye ku nsonga nga bwe ziri ez'ekitongole kya poliisi. Poliisi eyongedde okulabula abazadde ku basajja baseddivoto abateze obumasu okusobya ku baana bali mu kiseera kino nga bali waka omukulembeze w'eggwanga lino Yoweri Kaguta Museveni yagadde amasomero n'amatendekero aga waggulu okumala ennaku 42 ng'emu ku ngeri y'okulwanyisa COVID-19 kati nno poliisi enoonyeza ku misango egamba nti emisango gy'okusobya ku baana giyinza okweyongera nga mu kiseera kino abaana bali ku muggalo nga bwe gwali mu 2020 okusinziira ku alipoota ya poliisi y'omwaka ogw'edda ogwa 2020 abaana 14,164 baasobezebwa ko abaana basukka mu 9 bali wakati w'emyaka 15 ne 17 ate abaana basukka mu 29 bali wakati w'emyaka 9 ne 14 ekyongedde okutiisa ekitongole kya poliisi nti ku mulundi guno okusobya ku baana mu ggwanga Uganda ate kuyinza okweyongera wabula poliisi egamba nti singa tukwatira wamu kigenda kuyamba nnyo okutangira baseddivoto ate okudda ku baana bato okubasobyako mu kiseera kino ng'abaana bali waka mu luwummula gye basindikiddwa wakati mu kulwanyisa COVID-19 era poliisi egamba nti baseddivoto bandibanga badeze omasu mu kiseera kino okudda ku baana bato okubasobyangako. Afande Charles Twine wali wa Luganda oli ku kikumi kawomo za biri Galaxy FM. Galaxy yaffe eyaffe yennyini emeeyanziza okubanga mukyazizaako kaakati ebigenda mu maaso mu ggwanga sigino kyeziraga nti ku mulundi guno era baseddivuto bayinza okusobya ku baana abato
signs nyizo utazimanya kubanga okusomoza kwe trina fe nga bakwasa mateka echo kubanga fete sobola kusoma mituma jabantu we cannot predict what is on people's mind wabula fe tukubira abantu omulanga naddala abazadde n'abantu baffe abaabulijjo okubanga ekisooka bakuuma abaana experience gye twafunako last year tetwajagala kubanga mu muggalo okuviira ddala mu March okutuusa mu December awo ebikolwa ebyakolebwa ku baana byali byenyamiza mwatunga ebikolwa n'abantu ababali okumpi era ab'enganda n'abazadde bennyini okubanga basobya ku baana baabwe bennyini bezaalira ekikolwa ekyo kyatukubawala nnyo kubanga abaana bano abato oba obatidde future eggulo twafunye omukisa the right honorable prime minister gwe baapointinze mukyala kati ono omwana gw'osobyako ye prime minister in future future president future manager future CEO so ebikolwa ebyo tubivumirira naye ate tusaba abantu babeere nga bagenderera nnyo ku baana otabasobyako afandi okuva etwava mu lockdown eyali ey'amaanyi ennyo okutuusa olunaku olwaleero emisango gy'okusibya ku baana mu ggwanga Uganda giibadde giyimiridde gitya kati ate enjawulo ekyenjawulo ekiriwo nti ffe tuwa statistics oluvannyuma w'emyezi omukaaga n'omwaka we do by annual and annual kati amateeka ate gaba tegansikiriza okubanga nsiyalinga nammwe statistics olwo mba mpulyempitirize okwogera kwa inspector general police naye nga omwezi guno wegunaagwera tujja kuba tubawa by annual statistics okafaine ekinasembayo Yes, abaana basinga okusobezebwako ensangi zino bali wakati w'emyaka emeka basobyebwako ennyo bali wakati w'emyaka 13 ne 17 ate nga abangi ababeera mu kyalo kubanga nga bw'omanyi mu kyalo waliwo embeera ebeerawo nti abaana olina okubatuma enku mazzi kukola emirimu gy'awaka kati banaba emitima emibi babagwireyo mu kubo ne babasobyako naye nga ate nekyenyamiza nti tulina n'abantu abakozesa ebidagaladagala nti bo bwe biba nga bali hayi n'omwaka gumu n'ow'emyezi etaano n'ow'emyaka ebiri n'esatu bamukozesa so awo kyetuva tukubira abantu omulanga nti kasite oba omumanyi nti omwana ali wansi w'emyaka 18 tumuleka mu mbeera nga yeetongodde nga talina omuntu asobola kumutuusaako obuyala afaayi nekinasembayo Yesebo. Leti yokusibya ku baana abalenzi yo eri etyo bategende ekendeera naye ate mwatweze naye yeeyongera naddala ebyo biri mu maprimaries basobya ku baana abato abalenzi naye kale si ey'amaanyi ennyo naye nga naye weeri okusinziira ate ku statistics eziriwo nti esinga nga bwe kyali emyaka egy'emabega afande wangisebo omwana omulenzi singa asobezebwako postmortem ekuzulwa nti yasobezebwako ebiri ate mumwatu towemula postmortem eba ya mufu postmortem eba ya mufu kasita owulya ekigambo postmortem awo waba waawo mayite dead body okwekebejja omwana omulenzi kubala kutya mbasaagala mbyogereko nnyo kubanga ffe kyetukola tukozesa omanyi defilement ndowooza ojja kunkyazaawokko olumu tushyalinge n'abantu kubanga defilement n'obwoba nga okozesa ekitundu kyo kyekyama gw'omuntu omukulu n'okiyisa mu kamwa oba mu nnyindo oba mu kutu otyo k'omwana ali wansi w'emyaka 18 oba muwala oba mulenzi otyo yenaba eriva defilement n'oba oyita eri wansi naye eba defilement ate kati amateeka gagamba okuyiya oba penetration however slight it is amounting up to defilement so abakugu bw'obanga otuteyo omwana okumwekebeja balaba mu bitundu ebyo byonna ebitundu bye eby'omubiri kamwa nyindo kutu wansi wonna kale afandi kankwerekereze neyanza neyanzege abadde afandi Charles Twine nga tukubira tooki ku mbeera y'okusobya abaana mu ggwanga nga buyimiridde ssaako n'okulabula nti we tugenda twandiba nga tuli mu kaseera akazi olw'okuba nti abaana bakomyewo awaka ate basedduvutto balinga abeesomye nti ku mulundi guno engeri gye bakomyewo tulina okutandikira we twakoma ate okuddamu okubasobyako olw'okuba nti mu kiseera kino ate abaana bali waka abazadde bakeera kugenda ku mirimu ate bo basedduvutto balina obudde buwanvuko osinga ate bo abazadde abateekeddwa okukuuma abaana okubatangira okwenyigira mu bikolobero eby'okubasobyako
Ebyo no nga tubitadde ku bbali atuchagenda maso na maoli nokuchumika omuza bili Galaxy FM njagala okutegeza anti no byona ebigenda maso wali ku parliament yegwango jo kubango bifuna okutegeera mbeera nga bweyimiridde wakati mu kulwanyisa COVID-19 nokutegeera embeera nga bweri. Ekiyongobero kibuutikidde abatuuze ku kyalo Kantondo mu ggombola ye Dwaniro mu disitulikiti ye Rakai. Ssemakabwasi mukyalo oluvannyuma ne yetta ekirese abatuuze nga bayongobadde. Ssemaka Katongole ali mu gy'obukulu asatu yatemyatemya mukyala we Rose Nakate n'ejjambi okutuusa lwafudde ku ssaawa nga nnya ez'ekiro. Abatuuze bagamba nti bawulidde emiranga kyokka bagenze okutuusa okutaasa nga Nakate yattiddwa dda ali mu kitaba ky'omusaayi ate nga bba asobodde okudduka. Oluvannyuma omulambo gwa Ssemaka gusangiddwa nga gulengeja ku muti gwa ffene ekyongedde okunakuwaza abatuuze. Abatuuze bagamba nti Katongole ne mukyala we baludde nga balina obutakkaanya olwa Katongole okutebereza mukyala we okwenda nga n'ensonga zaabwe zaatuuka dda mu bakulu mu bitongole ebikuuma ddembe ssaako ne bakulembeze ku kyalo okuyambako mu kunoonyereza n'okuzuula lwaki Katongole ono alumiriza mukyala w'obwenzi. Wabula abatuuze bagamba nti newankubadde batuuziddwa mu nsonga zino emirundi egisukka mu gumu, Katongole abadde alemeddeko nti mukyala we kituufu mwenzi ate nga n'omukyala abyegaana. Omu ku banneiba Joseph Simba wayiza mukono naffe ku mbeera egudde mu kitundu kyabwe. Mukazi obadde akafandezi myaka amuwaise emyaka gyolange emiri esatu ajja afuna omukyala wano omulala bamuyita Rose abadde abeera wano mukuze wano ni kwamba kuganire wano akati bafunyemu obutakkaanya ng'akwata ejjambiya n'amutematema oluvannyuma naye n'alinnyamu mukigo ffene gubadde mu lujja naye neyeteekamu omuguwa emirambo weegiri wano ebiri ntuuka n'abasawo tebannatuuka kujja kwekebeza emirambo gino. Wakati nga batuuze bali mu kiyongobero omwogezi wa poliisi mu kitundu ekyo Muhammad Nsubuga agumizza abatuuze okusigala nga bakakka mu ddala era agambye nti okunoonyereza kutandikiddwa mu kiseera kino. Banaffe nzikiriza nfundikira agesawa zino sigala ngo kyekumidde okukikumika omuzabiri Galaxy FM nsigadde ekiyuni Steven akwagaliza ate ekyemisana ekirungi.